Akasattiro mu America bano batandise okusattira era gavumenti ya America yayisiza dde ekiwandiiko ekirabula buli mu America ali mu ggwanga lyattu erya Uganda okuli n'amawanga agaliraanye Uganda agaetolodde Africa nti buli mu America ng'oli mu mawanga ago ageetolodde Uganda bwe weetantala n'oyingira Uganda oba Omumerika yenna ali mu ggwanga lyattu Uganda bw'osigalamu mu kaseera kano ebiddirira tobabuuza balaba nti embeera eriwo mu Uganda tekyeyagaza tewoomya nnakabululu nga balabudde nti kyonna kyonna ekijja kiyinza obutataliza mu America n'omu ku bali mu ggwanga Uganda nti beetaaga kikusange ng'ofulumya eggwanga lya Uganda kubanga ebikutuukako tojja kubanenya nti tebaalabula. Abamerika balabudde bannaabwe abawangaalira mu nsi eza Afirika. Bw'oba oli mu nsi eza Afirika nga tolirudde kuyingira Uganda kiryokke naye bw'oba oli mu ggwanga lyattu erya Uganda oba ng'oli mawanga gali mu Afirika ng'osuubira okuyingirako ku ggwanga lya Uganda mu biseera bino bakulabudde okikomye bunnambiro. Kivudde ku kinno bano bagamba nti nno bannaabwe abali mu Uganda beetegula ekibabu kubanga kigambibwa nti Uganda etagetinze okukwata Abamerika bonna abali mu ggwanga lyattu erya Uganda babasaleko emitwe nga ki ekibasazisaako emitwe nno lowooza kubanga bakimanyi nti Abamerika bangi nnyo abali mu nsi eza Afirika naye nga bakkiririza mu bufumbo obw'ekikula ekimu oba buyite obw'ekisiyazi. Kati bagamba nti Uganda okuva yasayinza etteeka ery'okugaana abasiyazi mu ggwanga lyattu erya Uganda kitegeeza nti tebaakiganye ku bannayuganda nti bwe babikola nabo bakimanyi bulungi nti Uganda abakikola ekyo babale bubazi ate era nga tebakikolera munda mu ggwanga lyattu erya Uganda. Ne bamanya nti ekyasayiningisiza Uganda etteeka lino batagetinza Abamerika abali mu Uganda kubanga nabo mwe bali bangi abakkiriza mu bufumbo obwo obw'ekikula ekimu nti ne bw'oba ng'ova bweru wa Uganda naye obadde n'enteekateeka eyingirako mu ggwanga lyattu erya Uganda bakugambye totawaana kubanga Uganda okusayininga eri etteeka yatagetinzeemu Bamerika ng'eyagala ebagolola ettumba. Kino Abamerika kyabakuba nnyo entiisa oluvannyuma lwa gavumenti ya Uganda okusayininga etteeka eriweera abasiyazi era nga beebuuza ddala baavudde ku ki. Jjukira nti Amerika y'emu ku nsi ezibadde zigabirira Uganda obuyambi obw'enjawulo. Kino kyabatiisa nnyo era ne basalawo ne mangu ddala ne bagamba nti Uganda eggiddwako obuyambi bwonna obubadde bugiweebwa kubanga egobye abasiyazi mu ggwanga lyabwe nga bo bakulaga nti olw'okuba bakkiririza nnyo ebikolwa ebyo ate yo Uganda ekulaze nti tebikkiririzaamu kitegeeza nti kati baadde balina okuteekawo embeera etiisatiisa nti batusazeeko obuyambi wabula Uganda ekyo yagambye tekijja giyigula ttama. Uganda egamba oba Amerika etusalako obuyambi ebusale naye kasita baba nga bakomezza ebikolwa eby'empisa embi mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kati wano bo balowooza nti ekikolwa kye bakola eky'okwagalana musajja ku musajja oba omukazi ku mukazi balaba nti kirungi nejjukira nti gye buvuddeko waliwo ne kyaki yaabwe mu ggwanga erya Amerika ebadde egatta abafumbo bano ab'ekikula ekimu yakubiddwa laddu yonna n'esirikka n'esaanawo. Kiraga ki nti amaanyi ga Katonda gatandise obbakwatako. Bo balaba nti kye bakola kirungi era balwanyisa amawanga agatawagira bisiyaga nejjukira nti tosobola kulwanagana na Katonda. Gwe ate weebuuze ekyatanudde laddu okuva eri n'ekuba kyaki egatta abasiyazi n'etakuba bizimbe birala byonna wabula yakubyeyo yokka kyaki. Kati obwo obunkenke bwe buguddewo mu Amerika ne balabula bannaabwe beetegula ekibabu ekiri mu Uganda.